The situation on the ground is not a threat. Embeera gy'oyitamu terina kutiisatiisa. It may be a sickness. Buyinza okuba obulwadde. To check on you to know whether you know the healer. Era okumanya oba omanyi omuwonya. The sickness is asking you. Obulwadde bukubuuza. Do you know the healer? Omuwonya omumanyi. Christ Jesus, for us to prove him, Kristo Yesu ffe okusobola okumukakasa. He had to go through tests, Yalina okuyita mu bigezo. challenges, Yalina okuyita mu kusoomoozebwa. for us to believe on him. Ffe okusobola okumukkiriza. Father, thank you Kitaffe tukwebaza and I glorify your holy era name. tugulumiza erinnya lye ettukuvu. Thank you for your love, Weebale nnyo olw'okwagala kwo, your truth, amazima go and your kindness. n'okusaasira kwo. In Jesus we pray. Mu linnya erya Yesu tusabye. Our simple topic. Omutwe gwaffe omwangu. The situation on the ground is not a threat. Embeera gy'oyitamu terina kutiisatiisa. We are in Mark 4 Tuli mu Makko essula ey'okuna from verse 36. okuva ku lunyiriri lwa 36. Now when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was. And other little boats were also with him. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat so that it was already filling. But he was in the stern, asleep on a pillow. And they woke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. But he said to them, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? And they feared exceedingly and said to one another, Who can this be, that even the wind and the sea obey him? It isn't that they were going to perish, Tekiri nti baali bagenda kusaanawo, because the monster was already in the boat. kubanga Mukama waffe yali yatudde dda mu lyato. He knew who he was. Yamanya kikyali, He knew what he can do, yamanya kikyasobola okukola, but he let the wind and the storm go against the boat. naye yakkiriza omuyaga n'ennyanja birumbe eryato. And they asked him a question. Ne bamubuuza ekibuuzo, Master, Mukama waffe, do you not care tofaayo that we are perishing? nti tufa? This is the same question you're asking today. Kino nno kye kibuuzo kye kimu naawe ky'obuuza olwaleero. Oh God, Ayi Katonda, don't you mind tofaayo that I'm in this situation? nga ndi mu mbeera eno? Don't you care that I'm going to die? Tofaayo nti ngenda kufa? Don't you care that I'm poor? Tofaayo nga ndi mwavu bwe nti? Then he rose N'agolokoka and rebuked the wind n'aboggolera omuyaga, and said to the sea, n'agamba ennyanja, Peace, be still. kakkana, teeka. And the wind ceased, Omuyaga ne gukkakkana, and there was a great calm. n'eba nteefu nnyo. But he said to them, Naye n'abagamba, Of all the time I've been preaching to you, ku kiseera kyonna kye mbadde mbuulira gye muli, I've healed the sick, I've done this, I've done that. mponyeza abalwadde, nkoze kino na kiri, Do you still have no faith in me? era temunnaba na kukkiriza mu nze? Because there was a need to believe in him, Kubanga waliwo obwetaavu okumukkiriza. but still Naye ate they had to go through a test. baalina okuyita mu kigezo. Why are you so fearful? Lwaki mutidde How nnyo? is it that you have no faith? Kijja kitya nti temulina kukkiriza? Faith in who? Okukkiriza mwani? Why we are seated here? Lwaki tutudde wano? Because of the finished works of our Lord Jesus Christ. Olw'emirimu gya Mukama waffe Yesu Kristo gye yakola edda n'amaliriza. These works Emirimu gino gives us faith in God. gituwa okukkiriza mu Katonda. So whatever is going on with your life, Kati buli kyonna ekigenda mu maaso n'obulamu bwo, Christ Jesus is asking a question. Kristo Yesu abuuza ekibuuzo. Why are you so fearful? Lwaki otidde nnyo? I'm in Romans Ndi mu Baluumi 10, essula ey'ekkumi
10. olunyiriro lw'ekkumi. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Kubanga omuntu akkiriza namutima okuweebwa obutuukirivu era ayatula n'akamwa ke okulokoka. The question comes in between. Ekibuuzo ne kijja wakati awo. When did you believe? Ddi bwe wakkiriza? It may be a sickness. Buyinza okuba obulwadde. To check on you to know whether you know the healer. Era okumanya oba omanyi omuwonya. The sickness is asking you, Obulwadde bukubuuza. do you know the healer? Omuwonya omumanyi. When will you know him as a healer if he has never healed you? Ddi lw'olimumanya ng'omuwonya Ng'omuwonya. nga takuwonyangako. It may be a problem. Buyinza okuba obuzibu. How and when will you know him as a problem solver when he has never solved your problem? Olimumanya otya? Ye olimumanya ddi nga tagonjoolangako buzibu bwo? A man should believe with his heart. Omuntu alina kukkiriza na mutima gwe. Pastor cannot believe for you. Omusumba tasobola kukukkiririza. Your mom, your dad cannot believe for you. Maama wo bataatawo tebasobola That is kukukkiririza. why the situation is now challenging you, not your mom. Y'ensonga lwaki embeera eno esoomooza ggwe tesoomooza maama wo. Christ Jesus, for us to prove him, Kristo Yesu ffe okusobola okumukakasa he had to go through tests, yalina okuyita mu bigezo, challenges, yalina okuyita mu kusoomoozebwa for us to believe on him. ffe okusobola okumukkiriza. I'm reading Acts of Apostles, Nsoma ebikolwa by'abatume chapter 1, essula esooka verse 3. olunyiriro lwokusatu. To whom he also presented himself alive after his suffering by many infallible proofs, being seen by them during 40 days, and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. Chapter 2, verse 20. Essula ey'okubiri olunyiriro lwa 22. Men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man attested by God to you by miracles, wonders, and signs, which God did through him in your midst, as you yourself also know. I hope you have a wish to go to heaven. Nsuubira nti weegomba okugenda mu ggulu. How will you go Oligenda otya? to a man you do not know? Oligenda otya w'omusajja gw'otamanyi? Supposing he will be passing by, Katugambe bw'aliba ayitawo. they tell you, that is Jesus. Ne bakugamba oyo ye Yesu. Why people are worshiping him? Lwaki abantu bamusinza? He's a savior. Ye mulokozi. I heard of him when I was there, but Namulirako bwe nali nkyali eyo naye I have nothing to do with sirina him. bizinensi naye. Such people will be there in heaven. Abantu abalinga abo balibeerayo mu ggulu. And at the gate of heaven, Era ku wakanki w'eggulu they'll ask you, balikubuuza ekibuuzo. who am I looking for? Onoonya I'm looking for one man, Christ Jesus. noonya musajja omu Kristo Yesu. My savior, Omulokozi my wange, healer, my omuwonya problem wange, solver. mugonjoozi I'm w'ensibu here. I yange. don't leave the gate Ndi until I wano, see him. sivaawo paka And I'm ng'amulabye. entering to see Era him. nnyingira kumulaba. These are the people who enter heaven. Bano be bantu abaliyingira mu ggulu. These are the questions today. Bino bye bibuuzo olwaleero. Rather, the situation is not a threat to you. Kwegamba embeera gy'oyitamu terina kutiisatiisa, Just to draw you closer to God. wabula kukusembeza kumpi ne Katonda wo. Demons may be attacking you day and night. Emizimu giyinza okuba nga gikulumba emisana n'ekiro. And you say, hey, demons come. They attack me. Gigino ginnumba. They challenge to know whether you know who is greater than Giba them. gikusoomooza gimanye oba omanyi ani agisinga. For you, you think, hey, God doesn't love me. No, He loves you. Nze Katonda tanjagala. Nedda, Katonda akwagala. Was he not in the boat? Teyalimu mu lyato. This situation required to see their faith. Embeera eno yali yeetaagisa okulaba okukkiriza kwabwe. Where is your faith? Okukkiriza kwo kuli ludda wa? What do you believe? Ki ky'okkiriza? Who is Jesus to you? Yesu y'ani gy'oli? What do you do with Christ Kristo Jesus? Yesu omukozesa ki? These are the questions you should ask. Bino bye bibuuzo by'oteekwa okubuuza. Rather, you should pray the more. Kwegamba oteekwa okweyongeramu okusaba ennyo n'okusingawo.
Because you know he's in the boat. kubanga okimanyi nti ali munda mu lyato. Rather, you should believe them more. Kwegamba oteekwa okukkiriza n'okusingawo Because he's in the boat. kubanga ali mu lyato. What made David king? Ki ekyafuula Dawudi kabaka? They all proved Bonna baakakasa that he can defend them nti asobola okubalwanirira when he defeated Goliath. bwe yawangula Goliyaasi. Their king withdrew and ran away. Kabaka waabwe yawanika n'adduka n'abivaamu. David said, Dawudi n'agamba, who killed this Goliath ani anatta Goliyaasi ono and remove a reproach from Israel? n'aggya ekivume ku Isirayiri? It may be poverty of a clan. Buyinza okuba obwavu bw'ekika. Are you ready Weetegese to remove this reproach okuggya ekivume kino from your ku clan, kika kyo, from your community? okuva mu bantu gy'obeereeyo? Don't call it a curse. Tokiyita kikolimo. This situation Embeera eno are for the promotion of your faith. eriwo lwa kukuzibwa kwa kukkiriza kwo. 1 Samuel 17, Samwiri ekisooka essula ye 17 verse 26. olunyiro lwa 26. Then David spoke to the men who stood by him, saying, what shall be done for the man who kills the Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Remember, God is your creator. Jjukira Katonda ye mutonzi wo. Neither demons or Satan created you. Kajiba emizimu oba sitaani si bye byakutonda. This situation Embeera eno is for your heart to determine. eriwo omutima gwo gusobola okusalawo. Pray the more. Oyongere okusaba n'okusingawo. Close more to your God Osemberere Katonda wo. and become stronger than before. Ofuuke w'amaanyi okusinga bwe wali. He said, abide in me and I in you. Agamba nti mubeere mu nze nange mbeere mu For mmwe. without me, Kubanga nze we siri you can clearly do nothing. tewali kye musobola kukola. Say, Lord Jesus, Gamba nti Mukama wange Yesu, enter my life. yengira mu bulamu bwange. Without you, Kubanga gwe w'otali you said I can do nothing. wagamba sirina kye nsobola kukola. Now here I am. Kati nzuuno ntuuse, Take more of me. twala bingi okuva mu nze, Give me more of you. pa bingi okuva gy'oli. Lord Jesus, Mukama wange Yesu, abide in me beera mu nze and I in you, nange mbeere mu ggwe, that I may do all things nsobole okukola buli kintu with you. naawe. Give me the ability. Mpa obusobozi. Write my name Wandiika erinnya in lyange the book of life. mu kitabo ky'obulamu. And I know Era mmanyi with you, the Savior, nti naawe omulokozi I am saved ndi mulokole forever. emirembe n'emirembe. Thank you. Mwebale nnyo. The situation on the ground is not a threat. Embeera gy'oyitamu terina kutiisatiisa. It may be a sickness. Buyinza okuba obulwadde. To check on you to know whether you know the healer. Era okumanya oba omanyi omuwonya. The sickness is asking you, Obulwadde bukubuuza, do you know the healer? omuwonya omumanyi. Christ Jesus, for us to prove him, Kristo Yesu ffe okusobola okumukakasa he had to go through tests, yalina okuyita mu bigezo, challenges, yalina okuyita mu kusoomoozebwa for us to believe on him. ffe okusobola okumukkiriza. Thank you for watching this video. For more videos and updates, subscribe to our YouTube channel and you will receive notifications of our latest videos. Press your subscribe button and notification button today. Thank you.